Uganda itadde omukono ku ndagaano n'eggwanga lya Denmark ya bombi 19 okuyambako minisitule y'ebyensimbi okutambuza emirimu obulungi mu nteekateeka etuumiddwa Resource Enhancement and Accountability Program REP mu lunyanyimbe. Uganda ekiikiriddwa minisita w'ebyensimbi Matia Kasaija ate eggwanga lya Denmark ne likiikirirwa omubaka waalyo mu Uganda Nicolaj Hegberg Pedersen nga yatadde omukono ku ndagaano eno. Sente ezo zigenda kutuyamba okwongera okulongoosa nga bwe tutambuza ebyaffe eby'ensimbi. Ensimbi tuziteeka tutya mu bajeti? Bwe tumala okuziteeka mu mbalirira tuziweereza waani? Oyo gwe tuweereza zikozesa nga obuzandwadde za tiketagisa okuzikozesa? Wano Kasaija w'asinzidde n'alabula abantu abajja kubajja kuno okubaako bye bakolera eggwanga ensimbi ng'agamba nti bano mu kifo ky'okubakolako omukwano ate babajjako nguzi. Abazza abantu abo mubakwane, mubajjemu emikwano, mufuuke baaluganda. Kati nkye bunawo ng'olina ekizibu omutuukire omugambe seruganda munnange, nange nina akazibu ono kakati bwe kati. Omuntu oyo ajja kuvaayo bulungi nnyo kubanga wamukolera ekintu ekiyita bulungi nnyo naye n'akusumbuusayo. Nicolaj Hegberg Pedersen, omubaka wa Denmark mu Uganda, alaze obweraliikirivu ku nsonga y'enguzi gy'asabye gavumenti ya kuno erwaneko okulaba ng'etereza ensonga mu ggwanga. Again, I must emphasize, and I completely agree with the minister's very strong focus on anti-corruption. That is fundamental, both for the growth of this country, but also for the confidence from international donors such as Denmark in continuing to support Uganda. Mark Jackson Kasule, BBC Refina, Agesigika. Shake hands.